Wuuno omusajja asula n'omulambo mu nnyumba bannange bino byo bitiisiza ddala akatambi nkayina mu maaso awo omusumba Lozius Bugingo bannange ono ye ebintu takyabisaagiramu yadde naye muyina mu maaso awo ate yize ensonga za Eddy Kenzo, Rema Namakula ne minisita Fiona bannange nabyo byeyongedde okulanda Ray P naye muyina mu maaso awo mugamba mutya mwasibye mutya Principal naye si birungi n'akamu bamutabukidde kansuubire muli bulungi ba mikwano Ng'enkola yaffe mbasaba vidiyo eno mugimpeere like era nensaba gwe wenna atannaba kusubscribinga wano ku Suvie News Extra nti mukwano subscribinga era onyige ne mu notification bell oleme subwanga byonna byemba nteekayo wano ku Suvie News Extra. Nenyongera okusabira mwe mwenna abalwadde abakosefukosefu tisaba ekisa kya Mukama ate kibatuukeko ba mikwano. Nenyongera okujjukiza gwe wenna ayagala okulangira bizinensi yo enamba yange ku screen weeri awo ya WhatsApp ate munange ng'ojja nga twogera ebisingawo omanyi bagamba eyeetuukidde tanywa gatabanguse ssenyiga anumaalumamu naye ate nga tulina okumanya biki ebifudde mu ggwanga sigenda balwisa era nga mbatandise n'omusumba Lozias Bugingo ono nno munnange ng'avuddeyo n'abatema ate akakule namwandu ke yatema omusika oluvannyuma lw'okuddamu ebintu bye mbu ye kyagambye nti mubeera mulowooza nti mumussa wansi kyokka ate nga bambi mwongera ate mu kumuyimusa buyimusa era nga bino ebigambo abyogeredde awo munnange ate ku kyaki ye esangibwa e Kananirandi kale ngenda kuba mbatuusako wano akatabi nammwe ate mumwerabireko ng'abannyonnyola omanye ennaku zino waliwo abaana bamuli ku bbampa buli kigambo kyonna kyayogera munnange balina enfula gye bakifuulamu katumulabe tweyongere naye neebaza Katonda nti era akyankuumiddeyo ekintu kyonna ekiriko erinnya lyange olukikoonako oluwerezaako erinnya lyange bwe ppa ensi yonna nga eyiika erabe kiki ekigenda ate kati maaso oba kirimu oba temuli oba oli ayiyiza biki ensi yonna ne bwezina amazina era batwalako gange kubira mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gazi Eh? Nalabye bu challenge nabagamba neetaaga ku sente sente z'olukuŋŋaana lwaki lwa Good Friday maama ate mwattu baaziweerezza kubira mukama engalo ez'amaanyi baziweereza naye nga nayambiddwako nnyo bannanga abannanga mu bubi wawaliwo abaali batategede nali neetaaga ku sente nze sibiriiko sirina sirina tiktok sirina biki naye nga ali mu midiya nyina abaana bange abaneetolodde bonna nga kwebali ku lwa soloti n'ekulwabwe ngenda okulaba buli mwana aleetera kano kalala nakano kalala kano kalala kano kalala bamikisinga obunebugingo bali bameka mu nsi ne bambuuza owulira oti akonze mpulira bulungi kuba kati bano obalaba bonna bafunye emirimu badde bagenda kubba abantu badde bagenda kubba abantu badde bagenda kukuba abantu badde bagenda kudda mu byakwenda omuntu atuula n'atwala obudde ng'amikisinga alabe kavaamu njagala ku sente twetaagayo ku sente sente ku sente kozi kale mugendere awo oba omanira obimikisinga nga era ensi ewonye kuliminality egyobadde ogenda okwetabamu owulidde buli lunaku wabaayo ke bafunyeemu abo abaana abo bonna bajja kulokoka katonda nga bwali omulamu bajja kulokoka so nebaza mukama nti mu mulembe mwendi ebyaddala ate nebaza mukama nti ndi naawe waliwo eyawandiise nga tumaze good friday naaga nti bugingo tumuvuddeko situkyaddamu muvuma tubadde tumanyi tuwajja kubayo bantu kati bo baali bamanyi nti olwo olukuŋŋaana baluvumye abantu tebajja kujja kumbe balulanze abantu bawulabye mubateera ku social media n'ebirwadde byabwe ebibaluma. Nze simanyiddwa lwa kintu kirala, tewali annanga kubanga ndi profesa. Sirina kirala kye mmanyiddwako. Mmanyiddwa nga musajja mugobi wa mizimu. Bibadde ebigambo by'omusumba Rosius Bugingo. Manye ennaku zino abaana balina enkola gye bamukolamu limikisi bannange, ne woba nga obadde toli wakuseka munnange biwunzika osese. Kale katubirabe. God have mercy upon us. Pentagon. Obubwa buboggola. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gazze. Buboggola tebulina ddoboozi ddungi, buboggola bubogozi. Pentagon. Pentagon, Pentagon. N'okabuuza naye kabwa ggwe Pentagon ogitegeera. Mpa Pentagon. Mpa, mpa, mpa Pentagon. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi ezisirisa embwa. Ŋŋambye kubira Mukama engalo ez'amaanyi n'enduulu ezisirisa embwa mu linnya lya Yesu. Bwe tweyongerayo, omusumba Rosius Bugingo munnange takomye okwo n'alumba Julie Muteesaasira ono omuli w'ebisiyaga. Naye munnange Julie Muteesaasira naye amuddiza amugambye ssebo gwe sigenda kwanukula. Luli n'addamu ne nnyanukula Susan Makula olw'okuba nga teyali Teddy Bugingo. Naye munnaye kati gwe sigenda kuddamu munnange solooza ssente zo tewali ate akuganye munnange. Bibadde ebigambo bya Julie Muteesaasira by'asobodde okwanukuza Pasita Bugingo. Bwe tweyongerayo mu galeero munnange waliwo omukyala avuddeyo n'awandiika ebigambo nga w'obiraba mbu waliwo omusajja alina omulambo mu nnyumba, kwegamba agenda n'agula bamalaaya naye naye waakutuusa mu nnyumba ye nga tannaba kukozesa oba kuwa ssente, osooka kunaaza mulambo ogwo then ne mulyoka mukola ate ebibeera biddako. Kati munnange waliwo omukyala ye avuddeyo ne yeekubira enduulu ye ye yamuzaalamu n'omwana munnange amugaana okulaba omwana we, amugamba oba oyagala okulaba omwana sooka onaaze omulambo ndyoke nkulaga omwana waffe ate nkukozese n'okukozesa. Kati munnange omukyala ono avuddeyo nga bambi asaba buyambi mbufunze asobereddwa ate ewaka bambi ne mu kibira. Kale we tuli mu sayidi ezo kati ekyebuuzibwa ono omukyala okufuna olubuto era yasooka kunaaza mulambo ogwo kugamba wamma bibuzaabuza ate omukyala ye ebintu tabinnyonnyodde bulungi, wabula ye awoza omusajja alina omulambo mu nnyumba ati ate nze omwana wange mwagala nnyo ate njagala okumulaba ate omusajja amuŋŋaana ateekawo obukwakkulizo nsooke nnaaze omulambo. Wamma nammwe ate musobola otuwa endowooza yammwe awo mu comment section. Omukyala akola atya? Akkiriza anaaze omulambo bamulage omwana we? Bannange kwegamba byo bintu bitiisiza ddala. Bwe tweyongerayo mu galeero waliwo audio enkambwe ennyo etambula era nga ya maama wa Dr. Jose Chameleone ng'anenya omugenzi ono Humphrey munnange ate Mukama gwe yayize ne Dr. Jose Chameleone. Munnange ayina ebigambo by'ali mu kubagamba naye nammwe kamugiwulireko tweyongereyo. Bannehamu ate biki bino bye mulimu ebituswazaswaza biti? Bannange tuswala tuswala. Kati gwe ensobi gye wakoze walaze nnyo Jeff nti mukwano gwo nnyo ate kati Yeeyo n'omunange ate audio etambula nga ye maama alaga si musanyufu ate olw'embeera ebaddewo wakati wa Dr. Jose Chameleone wamu n'omugenzi Humphrey. Bwe tweyongerayo mu galeero munnange Eddy Kenzo ne minisita Nyamutoro Fiona bannange batiimu Eddy Kenzo basabudde Rema, bannange bavumye omukazi naye munnange Rema Namakula mukyala yabuulirirwa tannaba kuvayo yadde nti oba abaddemu oba akole kino, naye maama katulabe n'ono alina ky'agamba. Naye kati bw'otunuulira kapo ya Kenzo ne minisita n'okwata ne kapo ya Rema ne dokita, mutuufu kapo ya Kenzo ezitowa because like it or not Kenzo is one of the most influential people mu ggwanga, like it oba omwagala oba tomwagala, okitegeera. Nyamutoro she's the national youth MP, kitegeeza naye w'amaanyi. Kati omugatako nekya minisita ate afuuka wa tabbu. Kati Kenzo ne Nyamutoro it's a power couple. Okwata Dr. Hamza ne Rema before ebadde somehow strong, naye kati Rema she's a powerful lady, she's also very influential. Naye okwata Dr. Hamza, Dr. Hamza yanafuamuko simutegeera. Dr. Hamza alina just title ya doctor. No one has ever seen Hamza practicing his doctorship. Kati awo doctor ata gwe batalabanko yadde ajanjaba omulema, yadde ajanjaba ssenyiga, oyo abeera doctor ki? Kati ekyo kinafuyiza kapo ya Rema. Era kati Rema waali ali mu maziga. Jjukira ebiseera ebisinga Ebiseera ebisinga ex wo buli wakuleka n'akukyawa aba ayagala odowngradinge. Naye kati mu kusooka Rema yali amanyi asikowarinze, naye kati ali mu maziga kuba Kenzo amukubyeko ekibaati. Kenzo amukubyeko ekibaati era kati Rema ali mu maziga, naye tetulina kyabbakolera. Congratulation Kenzo, tubagaliza kisinga. Bo batiimu mugole, batiimu minisita Fiona bannange bangamba ate bakisuusizaamu, era nga waliyo avuddeyo n'agamba mbu ye minisita ali all in one mu natural beauty, height, brain ne nyash, books ne connection. Naye bannange bantu mmwe, naye ng'omukyala bambi Rema ye muwalampa waabwere tabirinako, ye ali eri mbufumbo bwe ne dokita we bali eri bakuza mwana wammwe. Naye munnange mmwe nga mmwe mwabateekawo ekibeera kyammwe. Kale wetuli mu sayidi ezo, era nga munnaye bo batiimu Eddy Kenzo bakyamuvunaana ogw'okuleeta ekitanda ku siteegi. Naye munnange nno konsati eyo yaggwa, kati ndowooza egenda nakuweza oba mwezi gumu nga n'ekitundu nga konsati ewedde. Naye munnange bo bagamba lwaki oleeta ekitanda ku siteegi, mbw'oli obikola ng'olumya Eddy Kenzo. Munnaye kati Eddy Kenzo ng'omanyi ebibye munnaye byaggwa, ne maama yakubyeko ekibaati mbu era munnange kati we guba mupiira mbu guli 8, Eddy Kenzo 8, mbu Rema Namakula 0. Kale we tuli mu sayidi ezo, era nga agali mu nkuba agatambula, Lydia Jazmine ate yavuddeyo n'awooninga minisita Nyamutooro mbu munnange yeesonyiwe Eddy Kenzo. Kale ate we tuli mu sayidi ezo. Ye omuyimbi Ykee Benda munnange bw'atyo bw'avuddeyo n'alaga obwennyamivu oba ekitali kituufu ku muyimbi Davido ate yazze n'akuba ekivvulu e Uganda, munnange n'afuna abantu abayitirivu ennyo, kyokka ate nga ne ssente ez'okuyingira zibadde mpitirivu nnyo nnyini ddala. Munnange Ykee Benda avuddeyo n'agamba mbu obwo bufala buyina ezzalawo, mbu ddala Omunigeria ayinza atya okuva eri n'ajja n'akuba konsati n'ejjula yonna n'ebooga. Munnange naye maama bajjaaji ba kuno kye bakoze Ykee Benda, bamugambye ssebo jjawo ennugu naawe kola kimu, tuwe music olabe oba nga onaakola konsati tetujja ate ne tukuwagira. Bwe tweyongerayo omugaaleero, ye bambi yali omugagga Lwasa nga kati munnange essaawa zino ssente mugenyi zijja ate ne zimala ne ziddayo. Munnaye bw'atyo bw'akyogeredde ng'akiggye mu kamwa ke, agambye nti ekyamazima zo ssente zaggwawo, takyalina ssente kati yayavuwala. Naye munnange agambye nti abantu abamalawo ssente baali bakazi. Ate mpulira bagamba munnaye kasita obeera ne ssente n'oyagala abakazi abangi, n'oyagala ono n'oyagala oli, munnange ne bw'oba ng'ozirina mpitirivu zikuggwako. Nze bulijjo mbadde mbiyita byambu, naye kati munnange omuntu eyali ayinako ku ssente Lwasa ate avuddeyo n'akyeyogerera nti munnange abakazi bo bo ku ssente tebazannya. Bwe tweyongerayo munnange ate eno ye principal maaso wano, munnaye nina ate omunyiivu yenna anyiize tasaalikako omusala, era nga ayogera amafuukule eri principal oba kale tumuyite omwagalwa w'abangi. Katukalaba ate akatambi tweyongereyo ne mukyala Bindende. Bwe mba navuddeyo ne nsaba pulezidenti, tetugenda kukozesa ffenna kkubo limu. Sebo pulinsipo, simanyi lwaki wantambadde nga kye nakoze siraba lwaki nti nina omusango gwe nazizza okugamba pulezidenti. Nagenze mu maaso ga pulezidenti ne neewaayo nga nze ne neewaayo ne ŋŋamba pulezidenti nzize okwetonda olw'abaana abo emisango gye bazza. Pulezidenti nakkiriza. Abaana b'abantu abali mu makomera nga gw'olowooza mbu oteeka okubata ku mpaka, naye nga buli lunaku olukya lweyongera kwebikkako, lwongera kwebikkako myaka 2.5. Bannayuganda nsuubira basanyufu nnyo nga pulezidenti ye Yidi gy'agenda okuwa bannayuganda n'abagenda ku Easter bannange okuba nti abaana bali wabweru. Pulezidenti Kyagulanyi, tuula wansi mu resolvinge problems within the party. Yasini Kawume yali driver wo ava mu muluka mwenkiikirira. Osobola okuŋŋamba nti omanyi abaana ba Yasini Kawuma basoma basoma oba tebasoma? Mama wa Yasini Kawuma omanyi waali nga yalina abazzukulu abo ava muluka gwange. Ensonga engeri gy'ozandolingamu mu kibiina si nnungi mukama wange. Sirina lutalo lwe nina lwonna ku sayidi yo. Nze guwayisa omugwagwa pulezidenti w'ekibiina, lwaki ompita omugwagwa? Nze ndi mukulembezeewo ssebo, nze nkukiikira, nze Kyagulanyi mukakunyu. Pulezidenti Kyagulanyi wampisa omugwagwa ssebo, nze ndi mukulembeze omulonde ku kadi NUP, era n'ogamba ayambadde bereeti eno. Nalabye omugwagwa ayambadde bereeti, omusajja gwe bazze e Masaka. Ndi mukulembeze, bwe mba mugwagwa embwa ezaalambwa, bwe mba mugwagwa nga ndi ku kadi ya NUP, sinywa bitamiiza, ndi muntu ategeera. Namubuulidde obuzibu bwammwe bannamasaka abavubuka. Alina ensonga z'agenda okukolako. Abavubuka abavuga bodaboda, abavuga bodaboda ez'emiliyoni 10 mugenda zivaako muvuge bodaboda za miliyoni 7. Emiribwa wano omuntu amira alina TB. Sente ezo teziva wano mu Uganda, wabula zoyagala basaleko. Nga bw'okozesa mini ezo zonna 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 kuba waligambye nange kambeerewa. Nange bwe nakozeseza nga mpita omukisa gwe nafuna mu PLU era neebaza CDF General Muhoozi okuba nga otandika lesi. Neyanziza nnyo, neyanze. Bwe wabaawo embeera yonna yonna nga Pulezidenti Kyagulanyi yagamba nti omuntu omutuufu agenda Byebyo nno munnange Principal, nsuubira obubaka buno bujja kutuuka naye maama abantu banyiivu bannange. Bwe tweyongerayo mu ga leero ewa mukyala Bindeeba, mukyala Kokuteero, Precious Remi bannange ye ng'alina amannya mangi ate kati nga kw'otadde ne maama Kale munda. Ate munnange mulowooza teyagenze e Madiina? Munnange yagenze e Makka n'e Madiina ffe tolina by'otugamba wali wonna nga w'omulaba awo ndowooza yagambye nedda ono bebi wange ate asoose mu bindeeba siyinza kumuzaala nga sinnagendako nga sinnaba kugendako Makka. Munnaye nga w'okiraba wekito bambi ate kinnyabo wekyalabize naye naye alina message gy'awadde eri abasiraamu bonna naye naye alonzeemu agambye abasiraamu abasajja abakulukulu ngenda kuba ate akatambi nga balekerakera mu nzikize ba mikwano mbasiibulire wano Omukama abampiire kyonna kye musinga okwagala mwebale kwagala Subye News Extra. Wadde ndi mulwadde ssenyiga nnuma ani naye ate tuba tulina okumanya biki ebifudde mu ggwanga bannange Omukama abankuumirire. Bahaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kano specifically nkakoledde bahaji baffe, kale bahaji abakulukulu mukoe abakuliriddemukko ku myaka si mu bubi naye kansooke nziremu mbatolere ku salaamu. Assalamu alaikum bahaji, muli mutya? Ramadhan ebatwala etya? Kale kano kagenda balumamukko naye si mu bubi. Bahaji baffe, mulekerawo okugulira bahajati namba emu emmotoka za Noah old model. Bambi balina engeri gye batazifaananiramu bulungi, kubanga jjukira abantu bano bambi tebatera kwefaako abasinga bannamba emu. Kakati mu buteefaako bw'atuula mu Noah eno old model, olumu si muwanvu bulungi, kati alina engeri gyakunukiramu bw'ati. Kati bambi ngo nga balinga be bavuga emigaati. Manyi ezo emotoka zirina engeri ezisinga bazitwaliramu emigaati. Kati bambi bulina engeri bumaama gye bufaananamu oba bwe buvuga emigaati. Lwaki mubagulira ezo nammwe? Is it because baba bazadde baana bangi, oba olina ssuubi nti agenda kukola football match, football team? Kiki kyemutegeeza nammwe? Mulimba, mubakyusize mu mamotoka ge mubagulira, mubagulireko ku mmotoka zino endala ezikawundo simanyanga biki, those other cars. But please, Noah old model tugireke. Kale Noah new model kale tugende nayo, naye Noah old model nze mbasanga nnyo mirundi mingi nga bambi balina engeri gye batazifaananiramu bulungi. Kale mmwe muzivuge bahaaji, kubanga gwe already olina engeri gy'oba oli mukulu ng'olubuto lukoma eri, ng'era olina engeri gy'otafaananamu bulungi nnyo naye bumaama buno mulekerawo bugulira Noah old model, tezibunyumira, mubukyusizeemu. N'ekirala mubugulire ku zi abaya ennungi, Jjukira olwedde omugulidde old model, abaya gyayambadde tefaananikako, like si nnungi, eh? Akakaaya kambalidde emyaka. Bambi no n'otunula ne bikusobera. Temunyiiga, ge mazima. Manyi temwagala bagambako, naye kakati n'ekirala nga ŋŋenda kyo gundi ki idi esemberedde, sente za baya tuzaagala zo, ge mazima. Sente za baya zo tuzikola ki? Tuzaagala. Bahaaji bamaseeka baffe abalungi, sente zo mutandika okuzireeta. Yeah, start bringing that money, we want it, kubanga wetunazigula wali eri ku nkomerero bajja kuba tebaziseera nnyo, kubanga kati essaawa zino eno nsobola okufuna abaya ey'emiliyoni 4, naye kakati bwe buneeyongerera nyinza okuba eyana sikyasobola gifuna, Ate kati njagala ya 70, sitegeeza emitwalo, ngamba miliyoni 70 kati.